Olwaleero njagala twogere ku muntu akumalira obudde mu mukwano. Waliwo omuntu gw'olinza okubeera naye mu relationship gwange olowooza akwagala naye ng'ekituufu kiri nti akumalira budde. So twawula okubeera omugumiikiriza n'omuntu atumalira obudde oba n'okumala obudde bwaffe. Waliwo ebintu bye tulina kugumiikiriza mu mukwano. Naye ekirala, waliwo abantu bye tubeera nabo mu mukwano oba mu relationship. Oba oluusi ne mu bufumbo. Naye abantu bano nga mu butuufu bote bali kyuka oba muntegeera nti osobola okubeera naye ng'ebintu bitambula bulungi naye n'atandika okwekola obusolosolo ng'olwafunyeyo gwakwana ebbali oba oluusi nga mulinamu omuntu omu abasumbuwa nja babuulira lwaki mbabuulidde lwaki nkoze omulamwa guno olwaleero mune nga mulinamu obutakkaanya ng'omuntu ono afuna obutakkaanya n'akublokinga neyeekyanga n'agenda out of the blue n'alaba nga tomulondedde n'akunoonya na oba sikyo n'omukwata mu nsobi nti ate alina gwayeeza naye takyakuwa budde n'okaayana bannange lwaki onsuuliridde attention biki tokyakwata masimu okuba buli ssaawa mu mbeera bize n'omwesonyiwa obeera ng'atandiikiriza bw'oti like okusenvula ebigere mbu let me move on kangende ntandika obulamu bwange n'omuntu omulala ng'akomawo amaze ebbanga lya myezi ng'ebiri kumu oba wiiki ssatu takyakunyega ng'akomawo hayi nga naawe omukazi wattu oba musajja wattu kubanga oyagala hi, era bannange nze nkwagala nnyo era bannange I've been missing you nga mutandikirawo. Ne mubeera mu relationship nga eri uncertain eri awo bwetyo takwesonyiwa ate takomitinga. Tagamba nti kansalewo mbeere ne Faith oba kansalewo mbeere ne Isaac oba kansalewo mbeere ne Joseph nedda. Wabula ayagala abeera awo nga bw'agenda nga bw'akomawo nga bw'agenda nga bw'akomawo ate nga tayagala kukola kikufiirwa. Kati nno oluusi ffe tukimistakingamu. Gwe victim w'omuntu ono osobola okulowooza nti omuntu ono akwagala era abakazi tulina ne tendensi egamba mbu ndaba ne bwabunga ne bwagendawo ne bwayenda era awunzika akomyewo. Waaki omuwe ebbeetu mbu ne bwayenda awunzika akomyewo gwe bakudizayininga kubeerawo nga bakwendako. Ky'ogamba gwe omusajja tasobola kubeerawo. Abalala ne mufunayo bimises byammwe oba ebigambogambo byemwesibako n'owooza mbu teri musajja w'omu. Lwaki olowooza nti teri musajja w'omu? Gulwaki olowooza nti you do not deserve the best? Gwe omusajja alina omukazi akujolonga omwegayirira okolota lwaki olowooza nti no ye like that is the end of your life? Obulamu bwo bulinako makooyo mukyala. Waliyo omuntu gwe bakudizayiningira. Sometimes twesiba ku bantu naye nga tuli ku blocking emikisa gyaffe. Twesiba ku bantu naye nga tuli kukosa bulamu bwaffe. Ky'ova abamu relationships bwe zityo ziggwera mu kwetematema. Ziggwa bubi. Kubanga omuntu omukosa omutima n'atuuka ekiseera ne yeekyawa n'agamba kakati nga omufudde dependent ku gwe n'agamba if I can't have him kale kamutte oba kamupangira abatumba mutte oba sisobola mufuna kale kamuloge. You get? Lwaki mutuuka ku mbeera ng'eyo? It's my question. Lwaki mutuuka mu kiseera ekirinza okupushinga okukola ekyo? Twawule omuntu akwagala. Omuntu akwagala tasobola kuleka myezi ebiri nga takunyega tamanyi oli kuki n'amala n'akomawo ng'akwesekererezaako n'agamba nga bw'akwagala nnyo. Kati nno abamu abali mu bufumbo waliwo obufumbo bumutambuliramu omusajja n'ayenda ku neyiba ku mikwano ku baganda buli omu n'amukwana gw'asobola okwana n'obimanya n'onoba ng'ekintu kye kimu ekikunobya ekyo n'obinoba n'onoba n'ogenda bw'omala okunoba okutuuka eyo n'akulaga nti tasobola kubeerawo wotali n'aboyaana n'akunoonya n'atuma ababaka n'akola buli kimu ky'asobola okukola okukomyawo ewaka kati nno n'ogamba njagala era laba bwe nva mu bulamu bwe aboyaana mukwano bw'okomawo akyusaamu wiiki emu wiikisi bbiri awo ak'obugole nga kaggwamu ng'addamu emiseegi ayingira kiro tagambwako bw'onoba ng'addamu kintu kye kimu gundi akaddanyuma katta tonoba beerawo oba ng'owulira nti tonnaba mukkuta beerawo omukkuta onobe lumu oba si ky'oyagala omuntu nga bw'alekeraawo okunoba n'okusumbuwa abantu beerawo omukkuta ojja kutambula ogende nga towaliriziddwa tolidda mu maka ge infact omwekeko ne mwekweka tya nti anoonya waba onsobola ogenda bw'atanoonyeze ogende gye bataakunoonyeza okitegeera
Ne bakuzannyira ku bwongo nga gwe muli mu bufumbo bwe buto omukazi watu n'otafuna ssanyu. Ani yagamba nti gwe you are not designed okufuna essanyu mu bufumbo? Oba relationship n'ekudaaza emyaka kyokka okisinga okunkwasa ennaku eventually omuntu oyo gw'akukoowa n'akoowa oba n'afuna benefits z'abadde akunoonyaako kubanga nzikiriza nti ogwo teguba mukwano. Kizibu nnyo nze mu bwongo bwange kituusa muntu ogwo guba mukwano. Wabula kye nzikiriza nti aba ayina benefits z'akufunako kati azimiisinga. Oli mukyala we teyeefumbira, teyeegololera buli kimu kati ayina n'agamba olwedde bali bennyendako si baakuwasa. Era tebaagala bya bufumbo. Bo baakubeerawo nga tugenda, nga tudigida, nga tunywa omwenge, nga twekola, nga tukomawo ewaka. Kakati ate gwe gwaliwo okumufumbira kati weekyanze. Kugamba in actual sense olinga mukozi we. Kati alaba nga bimumenya. Ate ne bali babeera bakimanyi nti empisa zembi tebasobola kumufumbirwa. Okitegeera? Bamumanyi kubanga bakimanyi omuntu gwe badiringa naye mufumbo ate mukazi wamuyisanga bw'ayagala. Kakati nabo to be on the safe side. Baagala babaagalireko bali tayagala bya kumuwasa kuba akimanyi banaamuwasa. Bagenda mukola bye bakukola. Kakati ng'ayina kwesiba kugwa. Gwe nno n'olowooza nti akwagala nnyo. Ng'otandika kubeera na musajja bw'otyo ng'owoonoonera obudde bwo ng'ate tewali kyogenda muyeldinga mu kigawo kitegeerekeka. Sometimes tandika okutandika okulaba omuntu ono. Abamu mulina relationships ng'omuntu agidaaza ali omu. Ye mukazi y'omu gw'omukwata naye. Naye nga bw'omukwata naye ng'omanyi bw'agamba. Oyo simwagala, talina makulu, talina kyali mu bulamu bwange, just bya just, namukyawa dda. Abalala ne muwa ex, mbu alina bye yankolera, mbuno ex wange naye alina bye yankolera, like sobola mu blocking oba mwesonyiwa, like completely, bw'aba yeetaaza obuyambi n'ankubira, yambeererawokko. Bw'abanga ayina byakolanga yakubeera lwaki mwekyawo? Mube kati beerera ddala naye. Then don't date other people. Bw'oba omaze omukwano ng'olina w'ogutuusizza ne ex w'oba omanyi nti obigadde biggale. Why do you leave room for your ex? Bw'okommunicatinga ne ex wo bwe nkukwata n'obumeseji bw'oŋŋamba nti anti munnange we are just talking twebuuzaako ey bwe tukyawagana mufuuka simanya like mufuuka balabe na balabe. Bwe kiba ng'ekintu ekyo it's making your other significant other nti kimuleetera okubeera nga ali uncomfortable. Give it up. Kubanga oli kati ex wo takyali girlfriend or this is your current girlfriend. Awulira tali comfortable naye embeera. Yes, end it. Colors, gikigale. Tewali nsonga lwaki obeera ng'ogamba nti kasigale nga holding on kwa relationship enkadde ng'ate okimanyi togenda kumuwasa toliddayo. What is wrong with you guys? Gwe ne bakwonoonera obudde ng'omusajja ayenda bw'akomawo ayenda bw'akomawo. Kakati enno n'aloboozi abamu nti yakufuna yamala. Beerawo togenda siwagira muntu kunoberawo mukute. Njagala nnyo omuntu anobanga ye yeebuuliridde. Ng'otudde ne ssenga w'omutima gwo n'ogamba naye omukazi ono ajja kundeetera ebizibu. Mwagala naye ajja kundeetera ebizibu. For my own peace of mind. For my own sake ne bazadde bange obutabaleeta bizibu nti nnina ebbala ebbiri entadde ku famire yaffe kanneesonyiwa omukyalo ono. Mukwano tolimuddira. Naye abamu mmwe abawukana kubanga gundi yagambye kubanga owulira nti mukkute omwesonyiwa. Mmwe abakyala. N'abakyala ate nze simanyi n'abasajja mwe kibaliko kiringa n'abasajja bakuba bakazi simanyi kye mwesiga. Ogaana odda ku muntu n'omunyigiriza n'ogamba naye n'omuntu gw'anyigiriza akimanyi nti asobola okumutta, akimanyi nti alina akaseera k'abeera vulnerable kiki? Abantu mubakosa, you bruise people's hearts. N'atuuka omutima ne gwekyawa ne gubeera ng'ola gujjudde ebiwundu ng'ebirowoozo byakulinako bibi. Munnange mukyala munnange bw'otuukanga mu mbeera ng'eyo get out of that house. Oba leave the relationship. There is always something better. Ekikusuutinga, ekikugwana. Omusajja mpuliriza, olina omukazi akulumya omutwe. Gwe buli bweyeekyanga, bw'omwegayirira, bw'adda, naye ate ne bw'adda akyusaamu nnaku bbiri ssatu ng'addamu emizeeje. Why don't you let her go? Ajja kukozesa ensobi. Ajja kukozesa ensobi. Ogende eruzira bakusibe, ate ye asigale ng'ayinaayina n'omusajja omulala. So, bebe byange temwerabira subscribing, liking and commenting. Gwa omupya bw'obanga video nakunyomedde giwa ekigalo nawe omukadde. Banaye guys, let's like the video. Eba etuyambako okupushinga channel yaffe. Like the video, subscribe, comment.
aba sharing I not have to post share my content bana yemwe bali nyumwe bali le dala momo singa just know that and I really appreciate your energy omukama abanja galile Yeah.